Nina essanyu lingi nnyo. Lwa nsonga ki? Nti ekyapa kya Suuna Ben. Ngenda kusooka nebaza omwami Kamoga, Kamoga Leo Estate, nebaza KT Promotions, ne nebaza Kamoga okuba nga yampulirizza. Bayibuli egamba nti Katonda ayimusa abo gwe bonyooma, Katonda asitula abo gwe bonyooma. Suuna Ben naye yatidde, bamugambe nti singa si full figure. Kamoga mugambe nti omukazi oyo omulaba mutya okukirako sabasaba signing transfer, era onsonyiwa byonna ebyaliwo. Signing transfer nti gwe Suuna Ben, nanyini nyumba, nanyini kalina, nanyini kyapa eggaluga weka omu bwati. Kati Promotion is big up. Thank you so much. Nebaza nnyo mwena mwena. MC Meya, mbebaza nnyo. Abadde mwena mwena, mbebaza nnyo. Mwami Kamoga Properties, nawe nkwebaza nnyo nnyo, kubanga ate ensonga zikola kikulu, ate nga wampuliriza era statement yange ogiwadde bulungi. Noga nti omwabuza president kasita ayogedde, oyo bwayogera siddamu. Ate mwena nti muzeyi Bumaali, muzeyi Bumaali mumulaba, Bumaali owange ali ati siremwa, ate siremwangako. Onwananga mpola, ontakulanga mpola, osobola okunsosonkeza n'owulya wempunya. Nagamba soma akatabo ka Ajamisi Kigunu, bakata Success and Failure Based on Reason and Reality. Simanyi bano batera kasoma, naye ajja kasomera ku University of Standing, ajja kasomako. Nze bampita Nakangubi, serimba, si pretending, ayenze. It's me, it's me. Oba nengera ku TV yo, ondaba ku simu yo, noonyerezaako bulungi nga saagadde bwagazi kukakasa, naye bwe ŋŋamba nti ŋŋenda kumakinga sure I'm going to approve this, I make it, I do. Suuna Ben mumukwateko waali. Bannange, munyambe, embazi ne mukwate ku Suuna Ben. Simanyi bagenda kusula mu Saturn, kuba afulumye tabitegeera. Signature kaja ategedde. Kati Promotions amukubira akasimu, amukubira mga nti keti we bali wasoma. Ani agamba nti nnemwa? Ani agamba nti nnimirira ku side etawangula? I'm a winning team. Mama Fina abeera ku team, winning team. Bannaye ba life failure, mbabuuzizaako. Bakisembo, mbabuuzaako. Baba nazabuza babaniako amazi, mwafulumirako emyombo gy'emizi. Nyoko bali akuzala, wafulumirako kiddukano, bakuzala masaŋŋanzira, oba oto balumya ku musawo muganda, balepinga mulepingi. Nyoko yali mulalu oba bakuzala mulalu? Mukazi gwe oweddagala lyensansa, nkubuuza, bakuzalirako ekiddukano bakizi kiganda oba kisaaganda? Hey! Oba amagezi gaze nkuddemu, saagala kuwa budde. Wafa naye tebamanya, fe abakuziika twakutegeera. That's life. Naye tetubakotogedde, tubasabidde akataka eyo eggayaza, oba waba oba wa Bukomero oba Namayumba oba Masuli, tanagamba kamuteeke eyo eggayaza eyo mweyo bameka ku mmeka yefuutika eyo. Nemugamba, I don't want to know. Si buli azaala nti gwe bazimbira, si buli azaala nti aba muganzi. N'omukazi atunulanga akakolwa tabeerekakana naye. Kati tumanyi ensengo eyo, kitegedde bulungi. Ha! Kasuku Sabutabuta yalidde ensangi, nkubuzaako. Oh, Amira Nsangi mwana wange yagaana okwekyusa, ojja omupame walayidde kijja kola kizibu. Era Sona Ben, era munnange ekyapa tukirina, transfer ziwedde, kizaayo mulandizi, ate akigenda kuddukira ku speed ya yiriyiri, kubanga bakikolera ku place. Tonfuuye omukka. Agambye atya? Siwangulwangako, njagala onneegendereze. Nammwe abagamba nti mwampangula mu kooti, jjukira nabasiba, ate nkyabasiba. Nga wampangula ti singa oli convict. Convict awangulwa oba tomanyi kigambo convict? Soma ku papula lwolina lwasanyingako olutegere nti you are convict. Nakuwininga, am winning you. Wasomera bwerere. You were convicted two times, not one times. Omuntu gwe nasonyiwa ye pulesa, nakijja ku ntobo ya mutima gwange, era oyinza nobutadde mukunda mu kooti. Maybe ogenda okusayininga obusayi nti musonyiye, ogenda okusayininga obusayi nti musonyiye, oba obutaddayo okulabika ne bamuta nabeera free. Namusonyiwa because I'm a mother, ate nensobi yagitegeera neyenenya. Tumusabire akyukire ddala emikuddamu kuvuma bantu. Naye nze mba nkuwadde mu time, mumbuuzeeko. Oyo Kasuku yanegayako ku salomu, nali ngenda kakasa salomu Uganda, nali ngenda munyiya Uganda eno. Si atunda obusalo obufakinga abantu, si ataganjula abantu n'abasika, simanyi bakuze, simanyi biki. Ekinneewunyisa, tabiranga ku mikutu gye, bimuswaza, ate nga gwe mulimu omutuufu gwakola. Kati akyaza buli avuma Full Figure. Mba nkuwadde buwi break. Owenzi ku munoonyerezeko waali ne gyemusiiyira. Ate kati ndi mulalamu. Lulino nakuwanga obudde nentama nenja mukoti. Sikyalina budde bwakwonoona, sikyalina budde bwakwonoona. Amagezi gaze, nze siwangulwa. Mbebaza mwena babadde ku side ya Suna Ben, mwena basobodde okubeerawo ne mugamba, aa, Suna Ben yeetaaga obwenkanya, yeetaaga obwerufu. Kituufu, kyaliwo kitimu ekiti bamwetondedde, kikiwedde. Ndowooza ategeera obulungi ojja kutegeera. Ffe ensonga zaffe tezaali z'abaana, tebatukwata nako babazaala oba tebazaala. It's up to, I don't want to know. Abantu bangi balina abaana baabwe. Si buli azaala nti bamuzimbira, si buli azaala nti afuna amaka, si buli gwozaddemu nti ogenda kumubba. Muzaale nga namwe abakazi mukola. Nabagamba abakazi mubabbi ne muwakana. Kati kiggwadde kitya? DNA avaayo jjo eya land ng'eraga baforginga sign signature za Suna Ben, ne balaga nti yes, kituufu, ekyapa kyasooka ofuma kyaliko Suna Ben omu. Tewali transfer gyetwalako yonna Suna Ben gyasayininze. Bwe tubagamba nti abakazi babbinga, okuleka nnyoka agakazi gonna gabbi, akuwadde zina buzinyi, genda. Si buli gwozaalamu nti yagenda okufu. Waliyo n'abakazi abagumba nga be baganzi mu maka. Abakazi bemutaddeko, muve ku bintu by'abasajja, namwe mukole ebyammwe. Ekirungi muzadde abaana b'obulenzi. Buli mukazi abba omusajja, ogenda kuzaala ku mwana w'obulenzi, naye bakimukole, ojja kukiwulira. Agakazi gafuuka ebiteega, gafuuka ebijjankone, gafuuka ebyeneena. Mulowooza mulina ki ekyenjawulo nnyo kyemulina? Omusajja bw'atakwebakako, obeera wonna wonna ng'oli ku mulundu gwo ng'omulimu gw'embwa. Bw'omufuna otandika okumujoga n'omumanyiira kubanga akwebaseeko. Olowooza ki kyolina ekyenjawulo ennyo ekyawukana ku birala? Kasolo buso tekakwereeza buli n'embwa ezaala. Olaba enkima ekayina n'emmese erina akasolo, naye gwe nolowooza nti akasolo ko ka kitalo nnyo, kakalingako olukale. Mulekere awo okukwata ebitundu by'ekyama bifula ekyokulwanyisa okubba abasajja. Njagala omusajja oyo akuzireko. Oli ayogedde amazima kimusimbwa. Njagala omusajja bannange, nze kyantwala mu nnyumba. Musajja tajja kuddamu kuwaako. Era Suuna Ben tumugaanyi. Ate owonye nga mwana muto, nandimuwadde ku transformer n'ompulira, naye muto, saagala bulenzi buto. Naye yenyini ali awo atunula nga akanyonyi, si yanyuma okulaba. Alya n'embizzi, nolya embizzi n'ogyesiiga, nolya amatu gwe. Suna Ben, lekana okulya embizzi n'ogyesiiga. Ate ngenda mukwanira akawala akagagga, era mukwanira akana k'omugagga akalungi, otegeere nti omusajja tadiba, tasobola kuddamu. Ggwe si gwe atunulanga akamunkene. Omwanyinaffe bamuguddeko jjo abasajja abatuju, kambayite batuju, kubanga si bapoliisi nti bali professional, si bamagye nti bali professional, wabula abayaayi betumanyi. Ddamulira abalondalonda mu ghetto ez'enjawulo n'abaleeta n'abambaza uniform ya jati. Political comedian Kadingo, olina ekizibu kimu nti walemera ku njaga, ng'ate ebintu by'okola byetaaga research mungi. Kadingo, ba foot soldier bakusinga okutegeera. Osiiba olaga bannayuganda nti otendeka magye, era oneneŋŋana ne mutabani wa Museveni, CDF wa Uganda, bw'akuweerezaayo ekiwayo ekimu ku magye ga Uganda, kubanga jati kigwa under same eye. Ekyo kitongole ky'amagye kirwanisa butujju. Bwe kimala okukweŋŋanga, okweŋŋanga amagye go, kubanga naawe ssebo weeyita muyeekera, weeyita mutujju, era okolagana nnyo ne Jamiru Mukulu gwabyeyogerera. Amagye bwe gamala okukweŋŋanga mu ngeri gy'ogeetaagamu, mu ngeri gy'ogakyokoozaamu, ng'ate oyingiza Ddamulira mu bintu byo. Olutalo lw'olina n'Eddamulira luli olu lumu kukuggyako baana ba ghetto, kuba yategeera obuzibu bwabwe nti beetaaga kubasikiringa, beetaaga capital kubaako bye beetandikirawo. N'ayingira ghetto zonna, abavubuka ne bakola SACCOs, pulezidenti n'abawa ssente ne bafuna ebyokukola. Kyova olaba ogenda buli wamu gye wali osuubira abayaaye, teri akulwanirako. Abayagabo n'abayaaye bo bojja nabo ku ground yonna gy'olaze be bakafiiramu. Mwe mukyalabayo gwe bakyakubira embooko mu bitamukwatako, mube bakubidde Kawempe, walabyeyo we Kawempe, oba bonna wabavudde nabo magere, Bonna bavudde nabo magere nti ezo ghettos zonna abantu abaali bakweyungako ne bakola effujjo ne beekya ebipapula ne bookya ebipiira ne bakuba abantu, Ddamulira yakwata abavubuka abo n'abawa capital. Kati bali ku bizinensi zaabwe, tekyali ayagala kufiirwa wadde obudde mbw agobererwa ggwe omujega. Abalala basiika capati, abaali abawala basiba nviiri, beekolera byabwe. Abavubuka abo babayigiriza, babasikiringa, batunga byalaani, bali mu catering, bali mu bintu ebigasa futures zaabwe. Ebyo byowalanira Ddamulira, naye tewaliiwo nsonga ndala yonna nti yakkubye omupiira. Kati abantu abakuwagira olina kujja nabo. Duli bali be wasanganga ku byalo abatalina bya kukola, Damulira yabasikiiringa, yabasomesa, bayiga okusiba enviiri, ebyomukono, kutunga byalaani, bayiga okwekolerera ne bava mu kwasaamirira. Era abo bonna bonna b'otwala webatendese nti bamaje nti bayeekera, ojja nabo. Era kyova olaba nti mwe bakuba bonna ennaku zino temulimu wa ku kyalo.